Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi. N'ekyala likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde mbalage balage bupiraawo, bulage bwe bayita bupiraawo masala, obwo obutundibwa maduuka obeera obw'empeke. Butunuulire bulungi, ndowooza obutegeera bulungi nnyo. Ebiseera ebisinga babutunda nnyo mu maduuka wamu ne bana batunda abatunda obuntuntu ku budaala, ku midaala baba nabo babuteeka mu buveera, bubeera bwa kikumi kikumi. Ndowooza mubutegeera nnyo. Singa oba ogenze ku dduuka n'ogamba bampeeyo piraawo masala, bajja kkuwa obwo bw'olaba obwo buyitibwa piraawo masala, bwe butyo bwe buyitibwa. Kati njagala nkulaga enkola gy'obukolamu, okubukolamu bulungi ensaano osobola ogiteeka mu muceere oba ogiteekeko mu nva, kwegamba enva zibeere mpoomu oba omuceere gubeere muwoomu. Buyitibwa piraawo masala, bubeera nnyo. Bw'osaba ono ow'edduuka oba ono atunda abeera ku mudaala n'omugamba mpaayo piraawo masala, olumu waliwo abeera nawo ensaano, olumu tebabeerawo na wansaano, babeera n'obwo. Kati obwo osobola obukolamu bulungi nnyo ensaano n'obuteeka bulungi mu muceere. Obukola otya? Olina okusooka obuteeka ku lusaniya, ogula bwa kikumi kikumi, ogulayo nga bwa 5, n'obuteeka ku lusaniya n'obulondamu. Ebiseera ebisinga bateekamu obwo ne bassaamu n'obutungulu nga butini, oba ne bateekamu obwo ne bateekamu ne bugaliki nga butinitini, oba n'omudalasiini nga mutinitini, oba ne bulozimeere. Ndowooza mumutegedde bulungi nti kati nsubira mubutegedde. Eba busiba mu buveera, buveera bubeera bwa kikumi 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 kikumi. Kati bw'obufuna buteeke ku lusaniya, olondemu obwo obulala bwe bateekamu obuggyemu, osigazeeko obwo bwokka bwokka. Bw'obusigazaako buteeke mu kaseffuliya osooke obusiikeko. Okitegeera? Kugambye njagala kukulaga enkola gy'obukolamu okubuggyamu ensaano eyo entuufu yennyini. Abasinga mubuteeka buteesi mu muceere bwe butyo nga bwe buli, omuceere ne gujja ne bubeera muli nga bwonna olina bulondamu okugulya. Kati njagala mbukulaga enkola gy'obukolamu okubuteeka mu muceere, omuceere gubeere muwoomu. Nkugambye omala obbugula buteeke ku lusaniya, obulonderondemu, olondemu buno obulalala bwe bateekamu obuggyemu, osigaze obwo bwokka bwokka, buba bwa mpeke, obuweeke obwo obusigaze, obusiikeko bulungi nnyo. Tobukkiriza kusiiriira nga naye busiikeko, busiikeko. Omala obusiikako, gwe alina blender kijja kuba kikola bulungi nnyo ng'obadde olina blender. Tobukkiriza kusiiriira, aa busiikeko, busiga bumyuke bumyusi naye nga tebusiiriira. Kati bw'omala obusiikako bulungi nnyo nga bw'obulaba, bw'oba olina blender, kati blender eyo kubaako ke bagabirako akookubiri, ako k'olaba bakagabirako ku blender eyo, akabeera kubaako akanene ennyo ne kubaako n'akatini ako. Kati oba ogirina nga kuliko akatini, buyiwe mu blender, buyiweemu omwo obukubire mu blender. Okitegeera? Bukubiremu bujja kugonda bulungi obukole ensaano. Kati oba tolina blender, nga tolina blender, njagala ofuna akaveera ka black oba aka white nga bw'ogenda okulaba. Gwe wa blender obuteeka mu blender nga bw'olabamu ako akatini, n'oteekayo n'oteeka ku blender n'obukuba, ebujja kugondera ddala bulungi nnyo, bwekolemu ensaano bulungi. Nkulaga bupiraawo masala enkola gy'obukolamu okubukolamu ensaano. Okitegedde bulungi nnyo. Nkulaga piraawo masala oyo abeera ow'empeke bwe batunda mu maduuka, bwe bayita obw'empeke bupiraawo masala, okubukolamu ensaano. Weetegereze bulungi. Kati gwe atalina blender, funa akaveera nga bulaba nfunye akaveera ka black bulungi nnyo, obuyiweemu ng'omaze obusiikako, buyiwe mu kaveera bulungi nnyo nga bw'olaba. Ofune ejjinja ezzungu, ejjinja, ofune ejjinja ezzungu eryo ly'olaba eryo bayita ezzungu, otandike obbukuba okuba obukoonekoone. Ofuna ewantu ewalungi, ofuna ku seminti oba ku ttayiro, n'otandika obbukoona mpola mpola. Ku seminti osooka n'olongoosaawo bulungi, n'otandika obbukuba bw'otyo mpola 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 mpola. Bugenda kumala bugonde bulungi nnyo, bwekolemu ensaano bulungi. Bubeera buwunya akawoowo singa obeera omaze obukola bulungi nnyo n'obukolamu ensaano, buwunya akawoowo n'obuteeka mu nnyumba, ennyumba yonna ejjula akawoowo kaabwo. Ku lw'ensonga buwunya bulungi nnyo singa obeera obukoze bulungi nga bwe nkoze, n'obusikako bulungi nnyo, n'omala obusiika n'obuteeka mu kaveera ng'ako, n'otandika obukoonakoona n'obukoonakoona mpola mpola, bugenda kugonda bulungi bwekolemu ensaano nga bw'ogenda okulaba bulungi nnyo. Bubeere mu kkala entuufu eyo eya piraawo masala ow'ensaano nga waabeera gwe batunda mu maduuka. Nkugambye ebiseera ebisinga ow'ensaano talabika, batunda nnyo obwo obubeera obw'empeke, era w'osaba omuntu piraawo masala akuwa obwo bubeera obw'empeke. Kati ndowooza omulaba ogiraba ndowooza ng'ewedde okukoonakoona, yiiyo bagiyita ensaano. Ogirabye ensaano yiiyo eya piraawo masala. Ndowooza okitegedde bulungi nnyo. Nkugambye w'obugula ku maduuka bassaamu obuntu obw'enjawulo. Osobola okugula akaveera ako ak'ekikumi nga mulimu obwo bupiraawo masala obw'empeke, ne bateekamu bugaliki oba obutungulu, oba ne bateekamu obudalasini obutintini, oba ne bateekamu bulozimeeri obutintini obutintini obutintini. Kati obulondemu okole obwo bwokka bwokka obusigo bubeeramu obunene bw'oba okolamu ensaano eyo, kigenda kuba kirungi nnyo. Tutunuulidde enkola gy'okolamu ensaano ya piraawo masala. Obwo obuyitibwa piraawo masala obw'empeke obutundibwa mu maduuka oba ku midaala. Nsuubira mubulaba nnyo oba nsuubira mubukozesa nnyo. Abasinga temumanyi enkola gy'olina bukozesaamu. Bw'obuteekamu nga bwa mpeke omuceere teguwulikika nti gulimu piraawo masala. So ate obukola bw'otyo nga bwe mbukoze nga bw'olabye, n'oyiwamu ensaano eyo oteekamu katini, kaba kagenda kuwulikika bulungi nnyo, omuceere gubeere gwa njawulo, era bajja kwewuunya enfumba gy'ogufumbyemu singa onaaba oteekamu piraawo masala oyo ng'omaze ommukola bulungi ensaano. Okitegedde bulungi nnyo. N'olwekyo toddamu kukozesa obuweke obwo nga bulamba, sooka obukole nga bwe mbukoze, obukoonekoone bulungi nnyo, obukolemu ensaano, kijja kuba kirungi. Ndowooza ogiraba ensaano yiiyo ewedde eyitibwa piraawo masala, yiiyo ensaano etukoze buli bupiraawo masala obw'empeke obutundibwa mu maduuka oba ku midaala. Nsuubira mubutegera bulungi nnyo abakyala, obuweke obwo obuyitibwa piraawo masala. Okitegedde bwebwo mbukozeemu ensaano, ogirabye bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mpaagala nnyo, mbeere bulungi, mweraba.